King Saha bamutegese e Japan, Paraso e Canada. Ate nga Irene Ntale munange kye yekola e Canada e Toronto munange ate kikabuka e side eno. Pampita Jamina nti nsinza ku Jamina Tugi ngenda kubeera nga nkutuusako munange e side eno. Era nga ngenda kubeera nga ntandika wali ate ne mwana mulenzi munange ate. Ngenda kubeera nga ntandika munange ate wali ne mwana mulenzi munange ate Paraso e side eno. Paraso nno nga mwana mulenzi ono nga ali mu kusetinga munange oluyimba lwe amoke munange e side eno era nga abadde wali munange nga ali mu kusetinga oluyimba lwe ate amoke. Kakati era ku side yemu mwana mulenzi ono munange ate Paraso era nga naye bamutegese wali e Canada agenda kubeera ate ku lukuŋŋaana olumu era nga bw'olengera munange post eyo wali kigenda kutambulira ddala bulungi nnyo. Mwana mulenzi munange ate Paraso agenda kubeera ate e Toronto e side eyo. Nkugambye nti n'oluyimba luluno ali lufumba oluyimba lwe munange ate olupya olwa Paraso era nga bw'owulira awo. Bwe kityo nno munange ate bwe kitambudde ku mwana mulenzi munange ate Paraso era nga bwe nti munange ate bwe mucekinzeko e side eyo. Kati kankugyeeko era nga ku side yemu nkugambye nti nno omuyimbi munange ate King Saha naye wuuno eno bamutegese ate wali munange ate Japan kigenda kutokota butokosi muganda wange. Mwana mulenzi munange King Saha era nga gwe gugenda okubeera omulundi gwe munange ate okuperformingirako e Japan. Mwana mulenzi munange ate King Saha nkugambye nti no akalango ko kabadde kawedde dda era nga bw'olabaawo. Basobola banyabo abantu mwenda bawangalire Japan Lumus Investments basatu Mei 2025 bakutusako King Saha live in Japan. Ulira King Saha kasamula kayimba ku kayimba obupya n'obukadde uno King Saha e Japan ku Star Night Club Chimbatocho. Era nga bw'owulidde munange akalanga ako nga bw'okawulidde munange akalanga ako aka mwana mulenzi munange ate King Saha wali nga bakakasa ate munange ate Japan kigenda kutokota butokosi wali muganda wange. Kati ku side yemu kyekinzeko ate ku Irene munange Ntale e side eno. Ojjukira nti omwana muwala ono abaddeko ko wali Netherlands era nga yabaddeyo kone show n'avaayo muganda wange era nga essaawa ya kakati munange wali atulaza akatambi ng'atugamba nti no ali Toronto munange side eno. Bibadde bitya mu katambi wali abadde munange nga yeeyagalako ng'omuntu gw'anaatambulako ate munange mu kifo e side eno nga adde eno ate nadde eri muganda wange kibadde kitambuya ddala bulungi nnyo. Kansooke nkulekera akatambi kano ate mu maaso awo nkomewo. Wow, bwatyo munange bwabadde anyumirwa munange ate Canada e side eno omukyala omuyimbi munange Irene Ntale abadde ashanana muganda wange gwe alaba Jamina Tugi era nga bw'olabye munange ate mu katambi nga bw'abadde abyekola e side eyo. Jjukira nti nno nakusuubiza nti nja kubanga ku update yonna enaamufaako ku mwana muwala ono Irene Ntale. Ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo kakasa nti nno subscribinga obeera nga tonnaba. Ngenda kubanga nkomawo n'ebirala mu maaso eyo.